Obulwadde bw'amagumba businga kusumbwa abantu ba myaka emeka? Kisinziira. Okutwalira awamu amagumba gasinga kusumbwa abakuzeeko. Kubanga okwewagala kuba kuzeemu okw'obutonde. Ate mu bakyala n'okusingira ddala abakyala abakuze abavudde mu nsonga. Naye amagumba ganafuye kye tuyita osteoporosis. Awo abakulu kwegamba ne baba nga basumbuibwa nnyo. N'ate waliwo ate gurupu endala ey'abantu banneekolera gyange kwegamba abali active, the young adult. Buli kaseera aba mu mmotoka atambula, asuubula, alina okukola ebibye. Abo baba nnyo mu accidents wakati w'emyaka 25-8. Abasinga kwegamba busanga era be olaba bavuga bodaboda ne bebatwala abasinga era ba myaka egyo. Akati abo babeera bangi nnyo mu trauma mu kumenyeka. N'ate obulwadde bwe nnakonyeeko obulala ng'obwa TB ne infections bulumba nnyo abaana abato n'okusingira ddala abaana abato abatalya bulungi malnutrition n'abaana abato abatasula bulungi kugamba nga bali mu nyumba waliwo omugotteko mungi overcrowding abafuna mangu TB n'agenda ne magumba. Kiki ekivirako abantu okubeera n'amagumba amanafu? Magumba amanafu kisinziira ku myaka. Mu baana abato waliwo kye tuyita rickets nga tayina vitamin D zimala mu magumba, yeetaaga vitamin D. Ebikireeta bingi sijja bigendamu naye nga amagumba ne ganafuwa kubanga zandibadde entindo z'obugumu nafu. Then mu bantu abaddako young adults nga egumba okunafuwa litera okujja ng'oba lidimu obulwadde infection gye nayogeddeko oba nga mulimu kansa kyekireeta okunafuwa. Naye mu bakulu bw'ogenda okula era entindo ezo ez'amagumba obugumu kwe bubeera zigenda zikendeera zinafuwa. Kye nagambye osteoporosis kisinga nnyo mu bakyala abavudde mu nsonga abatakyagenda mu nsonga naye n'abaami abamu babaami tebakifuna nnyo kubanga hormones ez'abasajja ziprotectinga amagumba ne gasigala nga magumu. Kati ebyo bye bitera okuleeta amagumba okunafuwa: obulwadde, emyaka n'embeera. Twakiwulirako nti oli ayinza okuba atambula n'anogoka okugulu ne kumenyeka. Kituufu waliyo amagumba agamenyeka gokka? Enya bwe kisoboka mu kisawo ezo fractures zetuyita pathological fractures aba atambula n'aneguka n'amenyeka. Kisoboka. Endwadde waliwo ebikireeta, nja kubijjayo ebimu ku byo. Oyinza okuba wazaalibwa nakyo. Eri abaana be tugamba nti balina kankisoke nkise mu Luzungu, abawuliriza basobole okuba nti anti abamu bwe tubyogera bagenda ku intaneti ne babinoonya. Osteogenesis imperfecta, eganga ba omwana yazaalibwa ng'amagumba tegeekola perfectly, gamba gali imperfect, gaba manafunafu, yege, ye osteogenesis imperfecta. Akati oyo ne mu kumuzaala kwennyini omwana atera okuzaalibwa ng'afunye fractures. Naye era buli lwatambula agenda amenyeka era ogenda okulaba nga kwegamba bagenda bafuna ebitege nga bayimpawala n'okuyimpawala nga balina fractures nyingi. Era bo tuteroga nti they are born into trouble kubanga buli kaseera ajja kuba afuna fracture. Waliwo n'obulwadde obulala ate obufuula amagumba nga ate magumu nnyo n'ate si obugumu obutuufu
egamba obugumu bwagwo nga bulinga bwa kyoka n'ennoni ewandiika mu blackboard. Kwegamba olugikoonako emenyeka mubappa, kwegamba nga tukiyita osteopetrosis oba osteosclerosis. Kwegamba bo ate liguma nnyo ate ne linafuwa. Naye waliwo era ebireeta amagumba okumenyeka gokka. Egumba bwe mubaamu obulwadde nga infection mu osteomyelitis kwe nayogeddeko, ago gamenyeka gokka. Egumba bwe ligenda mu kansa ng'avudde awalala, atera kuva mu malokooli, mu mawuggwe n'ebitundu ebirala, n'agenda ng'ayise mu musaayi n'agenda mu ggumba, lyangunye eggumba okumenyeka lyokka kuba liba linafuye. Amagumba agamu gabaamu ebimereddemu cysts era ne limenyeka lyokka. Ate waliwo amagumba amalala nga kwe gatuula nnyo mu office, ovaka n'oyingira mu mmotoka n'ogenda mu office n'okola emirimu gyo, olweggulo n'oyingira mu mmotoka n'odda eka n'onywa kacyayi, ogenda okubala obulamu obwo nga akasana tekakutuukako. Akati n'ofuna naawe osteomalacia, osteoporosis bwe tubiyita, osteomalacia egamba nga eggumba liggwamu amaanyi kuba tolina exercise ezizookola n'omusana, kuba omusana guyamba ku vitamin D okumukola. Kakati ne liba nti amagumba g'okola mu ofiisi naye manafu. Akati bw'ogenda oba nga ku visiting day y'abaana ne baga nti abanaazannya omuzannyo gundi be baluwa, n'ovaayo olubuuka bw'oti bwokka wansi eggumba limenyeka. Ndowooza era mutera okukira bannyabo singa bataddewo omupiira nti abantu abakulu nga ba diplomats banaazannya ne be bakola nabo mu office, nti omupiira gwakusanyusa balabi. Weesanga nti omupiira oli diplomat ogenda olugukonako n'ekigere kimenyeka. Kati ezo tuyita fatigue fractures, kuba oggumba olitadde ku kye litamanyidde. Olumu n'okutambula obutambuzi ezo marathon walks nga tukimanyidde, genda okugira bajja nga eggumba limuluma okuba ekifaananyi nga lyamenyese. Aha, ge magumba agamenyeka gokka. Okubifunza bulwadde. Wano mu Uganda mulina engeri gye mukebera amagumba, kye batugamba nti buli muntu yandyekebeza bone density buli mwaka, enkola eyo weeri wano? Bone density tukebera ekintu ekyangu wano kukuba bifaananyi. Egamba naye awo olina okukozesa experience, tubikola n'okukozesa experience n'omanya bone roughly. Naye eriyo densometers, ebyuma ebipima bone density, naye mu Uganda wano tetukirina unfortunately. Tukyetaaga ebintu bingi, tekiriiwo. Egamba tewali kyuma kye tuyinza kuga nti linnyako ekipima bone densities nga mu nsi endala, wano tekiriiwo. Tubulireko ku bulwadde bw'ettalo. Abantu bagamba ettalo bw'olikuba empiso omuntu tajja kuwona. Mmwe medically ettalo mukiyita mutya era mukikwasaganya mutya? Omulwadde ajjanjabibwa n'awona oba kituufu bamukuba empiso tawona? Ekyo ky'ogambye si kituufu. Ettalo kitegeeza mu Luganda, kitegeeza okugulu okulwadde amangu ne kuzimba oluvannyuma ne kuvaamu n'amasira. Bo mu kugereesa, kuba abantu aba bulijjo abatamanyi kikyakireeta, baga nti wabuuse, abamu babuyita busukko, nti wasoose nga busukko. Akati ettalo basooka buyita busukko
oluvannyuma ne baliyita ettalo nga livaamu amasira naye ng'ettalo infection y'eggumba acute osteomyelitis kwegamba ekintu nga kigwiriddewo awo eggumba ne lifuna amasira ne litunguutira ne lyabika kati amasira ne gatandika okuyiika mu balwadde abamu abatono kiba tukiyita cellulitis nga infection ya kungulu naye mu kisawo kisinga okiyita osteomyelitis infection y'eggumba okusinga okiyita ebyokungulu kubanga bw'ojjanjaba eggumba ekyokungulu oba okijjanjabye so nga bw'ojjanjaba ebyokungulu eggumba ate oba tokijjanjabye kakati ettalo eyo infection ddala ey'amagumba ate eteekwa kujjanjabirwawo there and then kwegamba mu bwangu bwe bumu ku buzibu bwe tulina ti omwana bw'afuna infection yeeyo okukiwonya obulungi kyetaaga kijjanjabibwe mu essaawa wakati wa 24 onaye obutasukka 48 z'ennaku 2 neffe omwana bw'alwala mu byalo eyo nebano mu kibuga olumu ate ne bamutwala mu kakliniki olumu kakliniki abalimu nga si basawo ddala kubanga tulina bungi bu kliniki obwo nga bwe mubirabye ku TV bwe bakwata ne bamukuba eddagala lya malaria naku 3 balaba malaria tawona ne bakyusa ne bamusa ku penesirini naye ng'eri ettalo likola ki likula bwe buzibu bwe tulina naye nga singa omwana agenze ew'omusawo omutuufu be tuyita ba pediatricians akimanya mangu nti alino ttalo oba si pediatricians bokka n'abasawo baffe bangi medical officers bwe batendeke bulungi abatendekebbwa kanti lino lirabika ttalo osteomyelitis nafuna enzijanjabwa entuufu kubanga ateekwa kugenda ku ddagala antibiotics ate dozi nene ate nga liyita musuwa eddagala eryo nga liyita musuwa ate tetukoma awo ateekwa okulongoosebwa eggumba ne likubibwamu obutuli amasira gali gafulume oba bwe gabeera gatunguutidde muli gatta eggumba ne lifuuka dead oba kye tuyita sequestrum. Omulungi ali ku Bukedde TV programu egenze bw'etyo nze nsuubira nti olina ky'oyize ate ng'ekikulu kya byonna kye nkuttemu agambye nti twegendereze gwe wennyini osobola okwekuuma leka wakabanga uweereza ku 8338 oba ku Facebook tinako page 8 wabuuza omusawo era Dr. Abera asobola okuddamu mbadde Diana Nalunkuma kura Justin Nakagwa Lubwama Charles yali ku kamera Aida Nakazi producer ate elimu ya masembe ya kusala saira ebifaananyi tugamba tukwagaliza okubeera omulamu kye tuva tutekawo program weti ku Bukedde TV 1 mbeera bulungi.